oli mukadde kyekigobya ekirala toyagala kusasula ennyumba zino sigwe wazinzimbira kasajja gwe wenna okalakalanidde ku mayumba gaffe tambula ogenda nkugobye lwaki nkuwuliriza kitamu yagenda okufa ku munyumba kuliyanekako mukuzembalaba mugwidde mungalo zange kale satunokubaganya ndagewo nkugoba kubanga tosasula abaana bona binsanimusajja kulina abaana 19 buli wanzira bakubaganya ndi musajja mukadde bajja kumpa nyumba kati satunokubaganya ndagewo gwemanyidde ennaku uliyesinamaji kasajja gwembakoolye naye kali kallo saakutamukola ku manyumba gano era okuva n'olwaleero tambula ogende nkukooye kwe nebonako saagala tambula ate nziragamu nenkolisanga wani eyo kuba kwesiriwaza bwowasooka mu kibuga nze banzaala katwe embweno atunulanga abantu bedda sire wa bodaboda andeesa okuva eka mwoja nansaba 10 ezi nga sirina yadde ekikumu olugibuddeko bwe saketi neneyimirira abekatwa bamanyi okyali kulya saketi obuzi bwengede kufunda abo nga kwekweyo kwenkuba kiki batugobye Dandiroodi mukambwe mbuki agambye wano tuveewo takyatwagalawo tetusasula musiru mugezi eri atabangibwa olaba babanja gavumenti bagibanja naye ate kakati yagambye azaga batatazimuwa ate oyo omwana abeere mugezi kitaawe yafa ennyumba baba yazireka amanye emyaka gye tumaze mupangisa amanye abantu betulyazamanyiza kati byabiveeko buvi naye nga manyiza nekokahamba mugane sinagyendaga olwo kikuze tulaba ate nze mbakubaawo mbadde nkikuba ebyebinnyo omanyi bosi agenda nalenga ettwe limulinga akaboga nalowooza mbu wakitalo nnyo nze kubembe mbakubaawo badde nkiyiwa ebyebinnyo ate nze nkubuulira era nze gwovumanzi ono kuba gwe toyogera akuba sebo kuba ambadde ngamba ono nti mbagobye ku nyumba nkuba bbulooka muno omugambye kati ate gwe nkusonyiyemuuko naye ono ye mugobi nfuuka tomanyiranga nawe tonsirikiranga maama nyabo tuziveemu gwagalo zisulamu osobola osula mizigo gyonna totumanyirabanyiranga kitawe yazireka kukuba nze okuze tukulaba nakulera nako nonyonoonera kalabe ate wali oyitira gwe wampitirirako wali otonya oleka walina akatuli sisaaga ate ani asaaga nze nkukuba tomanyira ennyumba nze sisulamu kitawe yatulekako Faizo tonsinikira tambula ogenda muvubuka nja kumenya nze gwonyoola nalwala dda nja kufiira mu ngalo kakati tambula n'ogende va ku mayumba gano posi kwetaaga kati ofaaki njagala sente eziruwa bw'oba olina sente beerawo bwekusonye sente zoni zirina ozimpe bulijjo ze njagala kubanja emyezi emeka kubanja emyezi emeka mukaaga nekyo si kyekikulu kuba sente zona zikuŋŋaanyiza ozirina zimpe walina omudaala mu wino nga bwe nvuddeeyo ne ngamba omwana mpa sente nenziteeka wano zimpe anti kati mbadde ntambula bwenti neŋŋamba abayaaye b'e Kampala bangi kwe kuzijjayo nenziteeka mu nsawo yeeno badde ntire tibazikubyeko ali nentambula omanyi nsula katwe kati mba ngenda ku kwiniziwe kade nzijjukira maama nti muno nga mwene ensawo mulimu ekituli bwezirwamu ziyinza ogwa nenzijjayo nenziteeka mu socks kali no zimpe anti kati socks ezo alla byagera era bannange toziina socks nazo zirimu ebituli kati ekituli nekiri nezigenda mu ngatto anti n'engatto nga yayamulukuka wansi katoziina sente inshallah gumamu ziruwa naye mpa sente zinozamu ebya kisimu nawe muvubuka naye gumamu siganye zikusasula anti ziruwa leero lwakumeka
Lero Mande. Mande. Ngenda kwa sendeze ku Lwokuna. Lwozero. Thursday. Yes. Ku Thursday ngira kujja no pesende zange. Same. Ku Thursday ngira kujja no Lwokuna. Kugambe Lwakuna. Thursday ndio Lwakuna. Oteya somono. Tegera. Lwokutano. Ebada Juma. Kale. Olumala Juma kwaswiri ankwa sente zo. Ekitofu sawa meka. Kumalibi abadechi. Malibi kiki. Malibi kiki. Olusaza salamu ya Ishai nga nkwansimbiyo. Ze sawa meka. Olumala agataliko nfufaawo emwaka wungezi. Kakati oluzisawe meka olimbuulya ekitofu. Kati ngenda kujja lwa mukaaga. Oyogera kitu. Ngenda kujja lwa mukaaga mpese. Oluba lwa mukaaga kati ojja ddala lwa Sande. Oluva mu misango ojja. Kusawa nnya. Mise kwa nnya. Sigwa meka. Ey'Oluganda eggwa mukaaga. Kazaja gwe ngenda kujja ku Mande ku makya sawa bbiri. Ekyo nkimaze. Bw'ota kibuza kitwengalabi. Bw'otogenda sobola gano mayumba kakubuulire. Olaba galemafe abawanvuwamuuko naye ggwe genda eri mu kiwuunya. Nze size kunoonya mayumba. Nva mu studio. Mu studio? Naye muvodde emirimu gy'abayimbi ne mudda ne mukati. Buli avubuka gy'avubutuse ng'agenda mu studio. Gwe yayimba walooto n'akayimba kalabika kaama. Kalinanga weekend. Omuyimbi ali sirias ataggulukukamu. Kati gwe oluyimba lwani agenda odduwuliriza. Twamumenya abayimbi. Omuyimbi teyennyonnyolako. Asampolinga. Kati muwala nkakasiza togayanga kyensinze Egongolo libojja. nnyo. Akantu okawuli. Kali ki ekikuleese? Ekindeese nazze okubika. Siri walira eri. Temunnamanya. Kubika. Teri naye ng'ambyeko nga kitalo. Amutannamanya nti no legend Kato Lubwama yafudde. Baayo. Leka kulimba naawe. Kato Lubwama? That's why temunnanyega. Olukwayogera kammanyi. Gwomutegeera. Basa aliwo. Abawulire kasete amabi. Lutayi. Tegera lutaalya. Tabu yagudde dda. Kiki? Katonda wange. Kiki kigenda maaso? Katonda wange. Buzibu ki? Kaabanga sinnakubikira akaaba. Naawe oli musajja mukulu mukaaba bwoti muŋŋambye okwo kuŋŋaŋŋaala. Leka kuŋŋaŋŋaala leka obanga kiŋŋaŋŋaali. Kaakati ate wamu omwana oyo kituufu kubanga honorable yalaama naganze bwenfanga saagala ago maziga gajenjeero muzannye katemba muyimbe honorable Kato Lubwama Nimbye kozi ya kirama. honorable Kato Lubwama yatemye sinamutegera yaluwa otamanyi Kato Lubwama gwe tomanyi Kato Lubwama ono yabaaki Kato Lubwama oyinza obutamumanya gwe simutegere Kato Lubwama yemu ku basajja abatandika katemba. kituufu ekyo lwaki ekyo temuŋŋamba nze njagala kubulesa okujjukira okusebera wano Kato Lubwama ffe bwolaba Bazubair family twali tetumanya dde okulinnya ku stage. aishwa Kato Lubwama ajja akola theatre wali wammanga kuka wano emmanga eno ye paaka Martin Road asooka wammanga awo wenyini emmanga agoli mukyalo mwalwa mukyalo Kato Lubwama yasooka okutuyita tujja tumusaba tutandika leka bambuulire naawe sirika nawe mbulira ono atamanyi Kato Lubwama. Kato Lubwama atuwa theatre tutandika okuzannya awo emmanga kukupako ki kupa complex awo tuba twakazanyayo nemyezi gyalime oba ebiri kikulenda ne bagiggala kati bagiggala Kato Lubwama yali musajja mukujukuju tugenda kumusubwa nnyo naye ekyamazima awo olimbyemu kuba yagamba mwe basiru mmwe musiriwalira eyo temumanyi temuli siteegi mugisobola ebyabasiru abitugamba agenze wano bamwijja balowooza mutene
Kato Lubwama agenda ku matini akola theatre ng'ebulala kusinga eno. Bamanyi bamusiranyiza adda waggulu. Kati olwo tujja Kato Lubwama atuleeta bugabisiru mmwe mulowooza wali mwali muzannya mujje mulabe nti musobola. Kato Lubwama atuwa theatre. Yafudde oyo. Yafudde. Yaleeta Zubair family ku. Okwenyo oleeta Zubair family. Kato Lubwama abayimbi bameka baleese. Buli muyimbi mu Uganda ngamba ab'ensonga. Awo nkwata bulungi. Buli muyimbi mu Uganda ow'ensonga aliko omukono gwa Kato. Zengalo z'owulira ezo mu Zubair family. Misaki aliko omukono gwa Kato Lubwama. Misaki Ssemakulu omusiime aliko Honorable Lutaya aliko omukono gwa Kato Lubwama. Senga sibimanyi mbeera. Gwe wali mu kyalo oli mu kyalo yamayirungi ati Rebecca Jingo. Rebecca Jingo aliko omukono gwa Kato Lubwama. Waliwo ne yali bba wa Rebecca Jingo eyebiva. Ebyo tobigendamu. Abakyala nga bakyusiza abasajja wootabadde. Ojja genda ogamba ebyo. Twale nange nkubagize. Bakungaaniddewo. Tugende. Tumukwekekise vannyuma. Kato waffe. Kato. Obugalo bwa Zubair.